Nasoka nemba kaddoga akapima kubanga I had an innocent face. Anzija empima bagateeka wali engatto bya bulungi adoso agiteeka ateeka dereko kati gwe bwogaana ebyo bulungi ate biddako biba birala by'owulya nti yagenze yazzeeyo bute katolina ngatto ngenda kulagirira kasasiro kange omwana w'omwami sajjo nga wakabirwa kadulagadiye wamubbirako w'essimu ye olwalaba abasirikale bazze tukwata ate tusobola tutuuka tetusobola tutuuka netumukubira mutuusewo kulebulita nga sibala ate obuzibu naluga muyingire munda awayingidde abasirikale kanaawe netumugamba olese n'abasirikale ate abaliwa zere zaffe ziriwa aga mubadde ki muleete essimu awe ssente so kati buli wobeera mu gange eno gange zirina okuba ne mission ne ambition oli aga mwana kala nisikaagala nga mwana nange nenga tekayina mbeera bwe tomanyi nkakulabe kati nebe kati kabeera wa nanyini bakuzaala ye nga nekito nakigeza nekikula ate bimubulwamu agamba mbu naye waayo mulamula nga tugende kyokka ekyennaku tebabeerawo ate nga dabadaba wakabi ngaagaba bakuba bannaye ng'alangira kati nakwadde nga tempera bapokyambala siwe batyo Esi mukasya kano kankwanjulye mamiga gyesi abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga apo oligimo ate nga balina n'esina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04 gambye ekikwasagana ne education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga kojja wasiza akaviri mumbere single shot mama terera kojja ni ondabidde Singa kojja bakusiza akaviri ondabidde ebbanga alani nze setaaga kwambala beri kati kyekino ekivubuka kye bagamba ekivubuka kitya kubanga waise kati ujiweze emyaka ena bukyanga eddoboozi lino libaawo eddoboozi lino lyayigenda bwe riti ndako ndako nawulidde n'oluyimba waliwo ekirenzi bakiyita Dax Cartel oba mukimanyi kibeera nnyo ku telefayina bano abaana ba telefayina bakyagala kyayimbye oluyimba tikusajjalaata ate kiina omuwala akola wano ng'omuwala ndaba ayomba ekirenzi ekyo nasooka okuwulira oluyimba lwakyo twali tugenze Singo twali Kibuga ne mpulira bakuzaala mu bbaala eŋŋamba ono omwana anaaba wangeri ki nawulidde n'oluyimba munnange no giweze emyaka ena waliwo ekirenzi bakiyita bukyanga ebigambo ebyo Katikkiro abyogera wakyusaamu kuki okusuka okubeera ekirenzi kubanga liwaise emyaka ena oteeka kubanga omusajja omuganda owengeye ng'olina by'okyusizaamu owaaye wakyusaamu wavamu saasibanika kituufu nasibanika wasibanika ale nonno munaye omanyi waliwo n'embaga gye nabaddeko entebe ya Uncle Joseph Kyali wange eno China eyinza okugireetinga obadde yingira mu ssaawa ndi tekanteeke wano bantu njagala bawulire bulungi obubaka bwo genda mu maaso lwomushana nabadde ndi sinze genda mu maaso wayiswa genda mu maaso wayiswa
nabadde ndi ku entebe eyo waliwo Uncle Joseph yadde akola mbaga nenzija ku mukolo gwe nennyimbamu awo bulijjo katera osobola noyimba ku mbaga era waliwo omukyala we yambuuziza nandi sikisuubira ne mugamba abantu abasinga abayimba ku mikolo gy'embaga nno ne babasanyusa bo tebakolanga nambaga ne bakyala baabwe temubamanyi kyokka be mulabanga abayayeyaye abadangidi be bakoze ebintu bino mu bufu balina amaka agaggumidde agateredde ne bakyala baabwe nga babamanyi okugezi ne one examples ne mugati bwe tubeera nga ffe nga bwe tuyimiridde wano eno bagamba ani abbye essimu era bagamba nze enviri bweziti nfaana gyenfaanamu ne mbaga naye majority abali ku mukolo guno bakyala baabwe temubamanyi ne mu industry muno naye wange mumumanyi ate nga simulina mu bumenyi bw'amateeka ne mbaga naye kabako mukyala we temumumanyi teyasibanika kati bali abayimbi kati gwe ddayo olaba abayimbi baba bakuyimbira embaga eyo inspiration bagijjawo bamma kati wava mu kirenzi kati nga kisajja ekyo era njagala by the way rumu by kuva Katikkiro yagera ebigambo mwali muzemu kusinkana muko sebo na performance ku kalisoliso dina mu performance nabadde ye muko yegundi munyonyo era atuli wano waliwo ne tent y'abalooya ne balonda oli kyali wange oli looyo oli omurasita wakabi oyo omumanyi oyo wakabi nabadde waawo ne tuperforminga ne kalisoliso dina nga mukuma ddamula waali nanengera eri mu kamera nga nange mulengera eriwa bakuba kati engeri maaso gye gaali nti no taala zabadde ziri eno munze kati be babadde bandaba ennyo abangi njala lumu basanko ne Katikkiro like baobereka awo nga mbala amunyumyamukko nange era nyina ebigambo bimanjagala omugamba ani Wachitebo Katikkiro wa Uganda manjagala mugamba teze mbanjagala mugamba nga kamera weeri awo awo ne microphone manjagala mubuuze nganze ngabiriwa pakati era bino bitambula ngani nze njagala mbimubuuze bwana amala okunziramu aho nzije wano nawe Alani namubuuzizza bwe ndi nanziramu bwati nazi kunongo mwana bw'aba ayagala okwogera ne taata we tetayita mu ddinisa kituufu abula ajja n'akonkona naga muzeeyi no mbadde nkwagalamu namugamba nti ojja kundaba ku Lwokutaano oba nga tuva mu Juma oba mu ngeri bwetyo Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa barakatuh. Ndi bulungi sebo. Sajjo wenge sebunya. Tina tabu. Momo 19 yali atya. Yali. Omwana. Ali bulungi. Yesha. Ne bakabukedde bulaba. Oyitibwa taata kaakano. Ebintu byonna byatereera dda. Ate mulina kyemugyo ky'okungamba. Enyanukula y'abalyolyo. Bweva ku laptop eyo concentrating akono. Enyanukula y'abalyolyomi erina kuba yabikolwa. Maganga tonnakola bwoti gwe tugamba nti ate mbadde nkyakola beda teekawo kikolwa. Ne bambe. Waliwo kasitole kakanyumira. Kenjagala oddemu nze sikakoowa. Naye kyemanyi n'abantu tebakakoowa. Naye juzi nabadde ndaba ragadi ku federation yeyo. Wabaddeyo? Nabadde mbiraba ku TikTok. Naye kati nenzijukira neŋŋamba daksi wange kati nakasana nabe ragadi nenzijukira nti weekend tugenda kunyumyamu soko nyumize soko demo nyumize kastore Bote simu ya ragadi. Kubanga baida abantu bakimanyi. Nti abantu abaana be bakola bino byokunya ku Obusimu. Mwe mwabisookamu ne mmane muri tayaringa. Saabisookamu. Naye ndali mu regime yali esinga okubeera embi. Yali esinga okuba triads we zaabeerera ennyingi. Oba gangs. Waliwo omanyi bino ebintu by'eggaali. Amagali simanyi gundi yakoze bwati tulina ganga bweti tulina group bweti bine ebintu bingi ebifiiriza to be honest bine ebintu bingi nnyo ate bine kitu kyebikola nti wali kintu kyobeera tukyasobola kuzza mabega
kati ffe tulina abakyali baffe betwafiirwa nga tosobola muzza naye nga oba oli awo ogamba kale akatono ke nninawo akatini ennyo singa waali baabi twali twogerako akyamazima twabikola naye nga bannaffe tebaliiwo abamu naye nga ekintu kyali kitono nnyo ate ne kyetwafunamu sikiraba bwe maga ne Daxi mu mulembe gwawe mwakoleranga effujjo eryokulwana okuvuga n'eggaali okubba ebintu okunyagulula like obusimu bw'abantu mwali ne baani nga ssaawa zino nabo baafuuka abantu naye kyali wange yangamulo yangamulo yalimu waali yali mubi wama yangamulo kyava yakuteeka mu video ya badman them kandumina kati ate kati olaba zana mise zana mwana badogo bange mwena abezana boyi batibu mbabongako mani magezi mukimanyi kati nda tibu yafuuka wakabi champion tibu oyo nno muganda wa Young Mulera so mwali gwe Young Mulo babeerangamu abo bona bangi nnyo abamu bamaliswene abalala bali mida mida kitegeeza bali mabega ba mitayimbwa abamu nga bakyaliyo nga bakyaliwo abamu alhamdulillah bo bafuluma muko ne bagenda omuntu bwatunuulira family gy'okuliddemu it's a straight family twalaba ku maama wo Hajati nga it's a straight family it is kati bino wafunanga budde ki obubikola ne ogamba nti tugende tunyakula omanyi Alan siba nkugamba nze nina ebintu byendikomendinga n'abantu abalala kasi bayimbi bokka n'abantu abalala bonna bwolaba nga wali abantu abakuŋŋaanye nga bageza kukwogera ku bulamu kyamawo leero waliwo organization gye Reach Hand Uganda nze bwe ngenda mu Reach Hand Uganda tubeerayo abayimbi bangi baartist banyamba babeera mu mmotoka balala babeera mu hotel naye nze bano abantu baba boogera baba peer educators ate nze ntuula mu maaso n'empuliriza kuba nina ebintu bingi byenjigiddemu gayi yasomesa ku mental health neŋŋamba ne bino mbadde sibimanyi lwaki gamba bwentyo nti olunaku lumu nze nali ndi mu Senare Park Senare Park waliwo akafo bakayitanga barbecue simanyi oba kakyaliwo so bw'olaba barbecue eyo waliwo omwala ng'omwala ogwo bw'ogugoberera bw'oti mu Senare Park gukusula eno wansi katimba kati omwala ogwo awo twalina tupawawaawo era singa mufunye amasimu wano ku kyoto musooka ne mujja ne mugateeka awo kaba ne balowooza mudduuse mugenze wala naye nga muli amuwulira buli kimu ekigenda mu maaso bazze eno bagobye eno badde eno ne muwuliriza mba muli kumpi oba balooza mugenze wala musobola n'okyusa ne mudda mukyusaamu awo esaati n'odda munda bakyota awo ebiseera ebyo kyekyali ekifo nga batins bwe bakola ki bwe babeera abaana bava ekkololo balina obusimusimu awo obwakabi temusobola bba nabo nga mulina obeeramu naye kati waliwo ffe abaali ng'oli welvas ne software nga nze mmanyi abantu mu town manyi nti bwe tunagenda nowano waliwo medi nesimu ajja giyiwa windows ajja updating eddemu tunoonye abagula simbu nno wabeera buli omu alina kuba nga akuba bikonde wabeerawo ab'ebikonde abamenya ababeera crade abamenya newabeerawo n'abapima badooga abapima nemusooka ne tujja baba alani webali bwe kibeera bwe guba dasawo abaana we batuyingira era gwe bw'olowooza nti oli agwiridde bugwizi aba yalowooza atya nti nno kati gwolina kati nasooka nemba kadooga akapima kubanga I had an innocent face nzija empima nembagamba ekyobumanya leero kwetuli nti yali mu kooti ali mu saati kwetuli ate kati jjukira abawala bo balina nnyo ogwo omuze ayogera bamuwadde chips afumitamu butoothpick ng'essimu bwagira bwate Gloria manyi Grace find us at Kyoto ng'eri bweti nze Caroline Maka yasooka okundwako Kyoto eyo Kyoto yalinga yakabi ate nga waliwo buno budogo obusingo olaba nga kale
almost mulimu AGM nese obubuze bulina embaati we sebo buli ku motoka waggulu butaddawo za iPad alenga zawazi pa iPad za kajjaga azitambula boyi nenga vituba tumanyi na bei yazo namala agendako mu Giant Eagle nga ekitegeeza bulijjo iPad zetu batuwamu ekyabiri za 8 ninzireyo nembabuusa nebaga ate batukuba bukubi Nafa ate batukuba tuli badongo kati kyova olaba nti mbyewunya ne bwe namala okuva mu stage eyo nagamba kati otandika otyo okugamba abantu nti nno oyo fala ayina essimu nga gwe atasobola gigula gwe weeyita omugezi ogamba otya mbu oli ayina n'amagezi n'essente ezifunye essimu ye fala. Ngenda kubuuza ebibuuzo bibiri Daxi eno topic abazadde bajja giyigirako ekibuuzo ekisooka njagala obeere real ng'obutunyonyola oli ne maama wo Hajati amanyi alina omwana tamanyi ngata anti kyembuuza era bw'otuuza maama wange mu interview n'omugamba ayinza okugamba oyo ye namulabako nga awana speech ku graduation yange ono ye mwana wange asinga okubeera omukakkamu asinga omu ku bagezi omwana wange kubanga nalina ekintu kati ngewako balaga kifaananyi kirala yes nalina life gye ngamba tolingiramu ngega era ngamba nnyo abazadde abatuwuliriza n'abaana mbeera mulina differences zammwe muzihandoling nga mmwe ne life gye mubeera muyisemu mmwe nga mmwe ebeere yammwe nga mmwe temugyetanye eri baana abantu bangi bafuna okusomoozebwa kungi ddala abaana abato just statement eyogeddwa obwogebwa oba omwana nga azze kulaba TV kati nze nzijjukira nga nali nakava ekiyunga eyo wajjajja wange nga nkomyewo omusite twali tulina baneiba nga neiba TV yaabwe yakala naye nga okulaba TV yaabwe mala n'abaana oyingira muki mudolaba TV mwe najja nali mazo naaba lwakuba naye kanali situkudde najja nate ngamba kimiddeko ne ku mazzi maani nentuula ku TV njagala nnyo kulaba Power Rangers Power Rangers the mighty Power Rangers ngamba manyi n'obamanya njagala Jason Zack Tommy ngamba laba ba Kimberly Trini yes kati Power Rangers atandise bwati omukazi najja yakuba statement nanga mufulume bana kumwe ekintu kyo kirina bwe kya kanate nga TV yaffe ya black and white kizibu okwawula red ku yellow kumanya nti ono Zaaka yakoze bwati era kiro ekyankuba wala we nakoma weewaka nkinyonnyola maama teyasobola kukitegeera bulungi TV kitawo yanderemeka naye wayiwawutawo akadde ndowooza yaka yakitegeera nga laba twenyamidde tukyagala sikyagala bulijjo eri gye ŋŋenda ngala sikyagendayo nnyo andi tokya ayita TV ayakala kati waliwo life eyantuukako eyanstrikinga nali mu vacation ya form 4 omanyi ebintu bijja ne bikyuka omulundi gumu awo wadde omanyi the life kale naye nga muli yaddeko awo mugatta naye embeera nekola ki neetabuka blood senior 4 tuli mu fraternity ya mupiira tusamba omupiira ate ffe waka babeera strict nze nakula ntya nnyo maama wange nga bamanyi n'okuntiizinga abavubuka nga bayinza okugenda banga maama wo oyo neneekanga tegedde ebintu bwe bityo ate nga bo basobola otambula nga basamba omupiira ne batabakuba ewaabwe otegedde embeera eyo obaalani nange wali omukyala gwe bandekeranga naye nga bwe mba ntambulire baŋŋamba ho maama wange yanfuga nnyo nga lumu nemotoka nebebeeresi ne bagabwa maama wo oyo omutima gukutyekeera otegeera so nayita mu mbeere nga mbunya mbeereko independent
nganda baba mani is it good mbazadde si kirungi kino kuba connected kino ba connected kuba omwana jabeera wangalira ebiseera ebisinga bato baayo bafu mama bafe bali bakola kera nagenda nakola kaje tuwangalira no tomanyi omwana oli ayinza okukulaga liberty nolabanga mani wakabi watu inaffe gayi yasomanga ku ssomero bamuyita Katongoleze Katongole manyi omwogerako olumu ne bakyali bangabo basekerugale Katongole yaddawa Katongole nga akuba zino baseball ninga tukyali baddogo zino fat farm nga jane chovola banze boy kunga tosiramuza siramuza takso yambale ngate nungi ate manyino ziga banze manyunko ngato n'enkofiira bintu bibiri blood nakolerera nnyo ngatto we oli Katongole yakubanga fat farm after classes natula wali eri ku gundi ku volleyball court nabeera wali ngali nganya ne simu gwomumanyi nganya ne buno video bwa gundi bwe buti buno we bakola batya bulayini Katongole omumanyi nganya katali wa secondary boy choka olevo kano nganya ne bupini bwabateka ko bati ne bukwata ku matu Katongole yali mubi buno pino ngabuliko magnet nabeera wali eri ngali bwati kyokka nga tenze ebyombira mu video z'abali eri batupaaka kati nga tulina kyokewakaba kufuga tosobola byewali experience nze ng'omuvubuka mama tosobola kati Katongole ffe olaba firimu nze nali mmanyi owandika nafunako kone ku mulimu nina omulimu gwe nasooka okufuna ku kyalo waliwo ekibanda kya firimu awo kati nga bang Peter handwriting yo nonji jango wandike filimu ze bagenda olaga ku blackboard wali eri tuziwandikako tuwandika kuli wandika filimu bano gambuno Commando Swaziniga Street Fighter wandika kerinya wansi sawa bwezi echoke zakala kati nga choke nzijja zibbayo ku somero nenzileta sojja nanjokyera nga ku somero ka break kabakwekali mama we yakitegeera tomanje yakola njo wandika ku kikali yatapate yonna na mulimu nagutta kati Katongole nga teye mu filimu afulumayo ne kusaawa ebbiri aba kulaba osi nga yalaba ne filimu najja nagamba muli bafala kati we ala ya prison break Katongole wakabi tulaba wakabi kati yanga mulo yali asomera ku standard high zana kubanza standard high zana nagendayo kwa dusamba mupiira nga sono lyakabe mu mupiira kyali bange ba John je bali eyo genda yawo ne mu meeting tulabagana awo nino olaba kadogo sebo munako kayina zi snapback kani kayanga mulo kana chi snapback zirina snapback chi enkofiira bazina snapback sezo baseball kayina zi baseball mwana imani mwengo vile fetu zilisha wewe leta sen sirina muri bana bato muri bafana oyino kubeera nga muli kati nga ndaba sija kandi ku maaso mwana akozenti kati nga bogena no babuuza bakuzala wabuzala yi bakuseri wansi kali waliwo gayi tasoma azimba ku kyalo mamita jaka walo gayi go baita DJ Abekafulu omanyi Abekafulu bakukyalo kyaffe kale Abekafulu yatandise okuba mwawo ku bidongodo bakuba ziti eziliko batupaka ffe tuli mu kusoma fala pate etuuka niko gaba babisendya ku pate balina kugira mu mpale ya uniform bw'otajja bagenda kukubako olwali tojja sobola abagambirawo tojja sobola bwentyo bwentandika mpola kati yangamule yagamba ki ngamba gweja olaba obeerawa tugende koko ku Central Park ku weekend tugende ala nakyo yingira mbaana naja nekoma kunaku matimulo nkoma kunaku mati gwo bwana regiment bukubye fat farm bukubye zifubu bagwe ningamba sebo ngamba nyino kwata enjegere buno obujegere bubeera ku nsawo za maama butegedde obuchain obubeerako kanize nembugata nenji kubanga chain amyo naye bulasi bikirina
Anira kakanyenga yanga mulo buli lwakulaba akulaga nti ne gayo bayita jaka nga bagala oveeyo naye nga buli bakulaga blood mwana ngabala wakituufu ku nkyagala era ndi informed ku naye mechanism sigirimu kitegeza confidence wakati olina sirina mu mikwane waka confidence tolina muntu gofunya mu confidence bachali banga abomupiira bajjanga nga tuje balese yo omupiira yeye etambulira keriko ninga simanyi bo baba bijjawa banze gamazi ku kyalo nsobola gasomba nengaleeta ninkunganya sirize ni zibate zimala nga tuje bogerako sewo ya mitwale 3 nga tekigwa nenga webuza nina kachali kange kafa tuva gaye mwana bakaita inspector muwili onda kayimba ko ne mulimba lwa bala inspector katiko kali ka classmate kange kangamba nkubulireko tetuddayo kayana nze mmanyi bana bae bagikola we bintu bino konze kibakola batya kibakitya fetubeera twebase bana bae bagenda ne bagenda mu keke beach unyuma keke beach igabe keke beach yabangako bonna ababibo omanyi kati bana abaana bo bajja ne group zabe kati yegali obo ine ebyakabi obibalekera nga tusobola nga tusobola katwavaye masajja nze ye bachuchifu bano bonna tuli mu age yemu class yemu kati ate to make matters was bengenda ku cake cut ensanga yo yanga nga nabo bajidde ku kintu kimu kyekyo waliwo guy bamuyita Michael Manyi bamuyita Elio so Elio disc kale Elio disc yabana mu radio ngabera mukagebe kyo mona azimba ali bantu baloza yeye kati ndaba wala bamukunganira kwa bijibishi kati tukizula mbono kati nze nali kintu ekitone kye nali nina era abachali bange kibayanga basingo ku ya master jangu ngabala game kanala bakagayi soka ndozo bayi radio kali gati abantu bonna bakagoberera wala kabutu tele man nga kigenga bilala kekenga bilala olunembe ba mama wange anko wange abeera gaba kati olundabye nti no kushiftinga mbe wano zirewa egaba mama nanga ndakijja kusoma osoma koze ntya kusembera wali we nalabye baba yanga nabala sibo nga byanga bazze balina chali waba ine motoka yayambanga ko bonza nga ba star ngamba bwe yanga bwati wali nedda weekend edako ntuli ku keke kati twajja ku keke kulo Bobi wine yali azzeeyo nga firebase bakabi kati bono obwana bwamegerera kuba Bobi wine bikibi twanoga zibesi bone tuloka tunoga bulingi boy Chamutanoga nadde masajja nga tuli balala nenga wano muyinamu wano ne kwali kuliko balinga babi bajjaka bali bakuba gwe dawe kubaka abanula then kubako ne bano nti gwe olaga wa pa odduko dajali oddajeri jaka ona chacha jagwa muyi ba socket we bakirawo kati na chanyumira wana ngeno okudde kanga banga kali eno jitwale mwana kanoka sana gwe samba gabo bamanyi no kwawula zirebo samba la New York za abafara kwa zizi anyway samba la New York kali singa abadai na California mulinga abaguze ngamba nagenda okujja okuyita muke masajja abo ba Destiny ba Danti Byron omanyi mugalu Byriz Byrons genda okulaba nga Byrons okubera ku record ammo mukwano gwa mweje gwava yali wa ku kyalo agenda okulaba nzize kubye butu
Wabijewa konze gwe nawe leka. Nganda bero yaja kunnyumizaako. Gwe nawe leka ne mugange. Situuse ku kitundu. Akubuza wabijewa. Mga kwendi. Kati ngakubuza wabijewa. Samugamba. Ate mama. Mama kati ffe twali nze. Engoye ezisinga. Ebintu ebisinga twabiteresanga Mugalu. Byron. Wabugalu Byron. Ewaabwe. Abazadde njagala mumpulirize nnyo omwana Mugalu Byron. Bayirizi. Mama we yali omuze we yali yavaawo yali yafadde bambi. Kati nga mama we wali kati nga Mugalu yayina ekisenge abeeramu yekka. Kabeera ki? Abeeramu yekka. Yaluso Mugalu yali beera independent nga akyali. Era ye Mugalu yatwanga na uniform n'agitako bustopa. Tiriya mugamba. Ninga not come stoppers. Mugalu. Nega mama ojo teka mustopa no muyitakawo. Ofu tuke kudeka sebo ekanawe. Kati nga tuteresa muga. Le Mugalu langa Mario zijiwa. Kumbe nze nazize. Era yanga oyo kyali wange yanga mulo man big upon himself kyali wange ne wetu ya tulina betu enyigidde waliwo tutula noga mahani ola twavunuka kwana ubisere bisinga botukange wantu walabanganga munno muleta kati yanga mulo yali kubaki yali naye mubazi kuba kati ungambye kulu mubamu ababazi yanga muganda woli yali boxer nga yanga naye boxer kati nga yanga bibano mwabanafu mugenda ne mujjayo kati nze nabagambe engeri tugenda okudda mu kekke kisoka kya byonna kiri kimu tulina ofuna omuntu aleeta aki abantu nze najjanga oyo eriyo disiki ne mupima eriyo disiki akimanye mbumanyi otunga ebintu wanga nze waliwo omukyala yabeeranga awo neiba ng'atunga engoye kati nga mu kutunga engoye n'agatta gatobo nayiganga bwakola nali simanyi kutunga nenga mind kino bwekikwano kigatta ne kino kikola kati bwenzijewa anko wange nanonyanyo eriyo disk afana radio bikibi kati eriyo disk na mubalirako nnyo ate yayita kimanyi ngera etamanyi lwakinze kukeke wajja nyengeri gye mutembeeta mwabeerawo ng'akimanyize center of attraction eranga eriyo kenda kegaba gabuza ko bagundi waliwo ono guy yani ayinganga kola ne radio 4 bamuyita MC Musani eriyo yali wakabi bwe omanyi club eriyo ze yantwalamu gatuyingirira kuye guteekayo tu radio bwe mukola ki guteekayo ki radio Veno muka nga fetwa ingide da. Ngabera kuno nebikomonge bya radio. Akalevuna ena. Akalevuna atenga ayambala wood somulaba nnyo. Takwanya obudde mwetegereza mu face. Omanyi nogira mu katineko mwana. Gwe Juma gwe mwana. Engira kirabuso yali eyingirikamu. So kirabuswe yaliwa. Awe wali Boulevard yawo. Ngeyingirikikamu. Nenga ate abantu abayina ennaga ezakabi bali omwo abaana abayina emaali ezakabi. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyoyota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga aka baby. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement. Esimu tuli ku noti 72 682 953. Teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Ekitegeeza Dax egaali z'abayimbi ezo wazivugira ddala egaali z'okutambulira ku basita ati nze nabeera ne rubber daba mukyamu yanga eyantwala ani yanga muno yanga eyantwala kuba yanga yangamba nga mwana
jangu tubale oli musajja mugezi olutya kana akayayimbo kasobola okukuŋŋaanya abantu ne muganze we nalaba ba Bobi Wine nga abantu babakuŋŋaanirako nga tetubafaako nga bo tebafaayo basanyufu tubajjako ebyo kati kitegeeza tulina oteekawo omuntu era nga eryo kasatuka bwati mukekke nga tukumalamu olusambananda nga tukamula olusambananda man kati ragadi omubbira w'essimu kati nze ntandika okulaba nga kati ng'omuvubuka ebintu ebisinga nga ntandise obifuna banga bwenkomawo mubakyali bange babayirizi ng'emipiira ngireese nga tugikuba ffenna olaba emipiira ngireese naye nga tomuzibba kati nga tomugibba mutya dax kati laba nno dax naawe alani abaana bagamba teeka wali engatto nga tosobola butagiteekawo bagateeka wali engatto bya bulungi nga tosobola giteeka ate kati gwe bw'ogaana ebyobulungi ate biddako biba birala byo byowulya nti yagenze yazzeeyo bute mulo byabanga birala ssebo kati ragadi omusanga wa ragadi maze okutandika okuba neyangaawo mwana tosobola oyimba kati waliwo ekintu yanga emboozi yannyumizaako boyi yankwatako nnyo muganda wange oyo ngamba mwana beera eyo kuba nali nziza eggaba nagenda nenzira eggaba ngamba mbeera eyo n'abayimbi mwana abayimbi bavimba nga wokamanyi alina attitude eyo mwana abayimbi bavimba banvimbako emugambako akasi nga banvimbako kati netugenda yampita nanga ajja tugende Makerere tugenda ku bayita Lumbox Carnival Makerere yalinga egiteeka simanyi lwaki tekyagitegeka ngebeera mu Makerere munda kati Rio Island yajja n'enkamyo teyaliiko waliko ba AK47 ba Papa CD ba chali wange yanganze yandese sebo ngeno omulaba nga alina abakabi bavimba bali Makerere gwogimanyi baana bakubirawo energy emudde eri muli bayungwe ogenda okola kyali okuwaze naye ali mu kuvimba n'abali naye kyali nga bamuyita Bosco alinga nga abeera eyo mu Kisenyi yali makanika nga amanyi okukanika zizugu naye nga Bosco oyo mando kakuba engato notasitukawo kati Bosco kati yali kala abayimbi abalaba agamba gwe buliyo kano kacyaliko kabeera n'abayimbi nemugamba kabeera n'abayimbi enolaba yanga nga treatment gye bamuwa kale si yeeyo kyali wabere nga si yeeyo waliwo statement yanga gye yaŋŋaana gitegera luvannyuma bwe najjo babongako abayimbi abo ebiseera tonisikretoni ne bagamba oyo munaale Makerere akanda ko osanga yanga mulo kamubuuzanga kagamba ki oyo munaale Makerere oyo munaala kati abayimbi bagamba kitegeeza fala naye saakitegeera mu kusooka oyo fala Makerere fala kati wababongako bakubongako bwe bambongako kubandi yanga ize bambongako bulungi naye ndagenda olaba bavuddeyo bafunye abawala yanga ne bamuleka mwana sajja mwana ate nga okuvaawo nabo kyandibadde kyakabi kitegedde nitugenze mu kavimbo ate nkuleseewo namugamba naye mwana tebakoze bulungi tebisibananga mwana byebyo oba kati ale tuyimbe buyimbi kati twafuna omuyimbi waffe omuyimbi waffe waswaga tumanyi n'omuvugamuuko netuvuga ddamuko eno olwo kati nga ntandise okubanguka aba
raba akubye raba daba wakubira twamusanga akubye isha nawe waite tunaba mwamusanga akubye isha ne mugamba fe tusobola okuzimbira eggaali young breaking the through 2014 nenzija ntandikaawo self service ntandisaawo tuke ntubeera waawo tugende wa saitu none ngatto z'omunyimbi wino nze njimanyi paka mu kijjukizo nga wendi awo munyimbi bwakwochayo ere tubuguma mukwateko tukulage tutandika okuno mukwateko tukulage era nasomanga high school nga mama wange tamanyi lwaki nakyukamu ndi happy olimba banga yangamba nadda ku ssomero okugala rabadaba wali osoma mu high school nali nsoma kati ng'omuggala budde ki kati nze omanyi ssomero lyaffe Masajja secondary n'ogiraba wali ng'osobola okumisinga wiiki yonna naye Saturday tosobola nga Saturday time table eri fixed era bonna abasomedde basobola kikugamba Saturday kati ng'ate events ebiseera ebyo endongo yabanga late night nnyo nga making sure nti ku Sande oba oyagala oba toyagala nina okubaako kubanga waakiri navangayoko n'omutwalo ate nga list banyizo nofuula esaawa empya ate nga dabadaba wakabi ngaagaba ngakuba bannaye ng'alangira kati nakwadde nga tempera bapokyambala siwe batyo rabadaba ngalangira ekyagambiro byayogera mbu simanyize ni mwana wa mwami ngalangira yoyo ate oyo noyo oyo wa semi final ne waliwo wa final mulala rabadaba yalina amalala no yambuusa ate yali wakabi ate ng'anyuma okulaba wakabi omuntu akola amalala kagambe wakabi tubuusanga ebintu bingi tomanyi ninnya Lodita ye nga alikuyitira bulungi cartel stop eyo bana esoma ki nomugamba esoma pakola bana eyo perfume ya bei eyo perfume bwenjikukuba tolina kugenda mu swimming pool encha sente zammwe ze babawadde ziriwa muzireete tugenda mu perfume leka kuwunyanga mbogo omuku omusimba line nakusojja kunzita muyingira mukinyamu mukubye ekiwoowo nga mukubye ekiwoowo ng'omukwomu kali ng'abasimba line nayanga mulo agamba njagala muyimirire mu descending order omumpi addako raba wakabi my brother wakabi luyimba kino ojjukira raba lwe yakuba n'ogamba olwo twaluvimbirako waliwo oluyimba baluyita kati waliwo zino lede ezaali zikubye naye waliwo oluyimba baluyita olunyiriri ne oli mubi yakuba bars. I was inspired by that event era nze siina artist goswa kuŋŋamba mbuno oyo yaperforming eyo event gye bayita bars nga sirabadaba taliiyo blood era eyo event era kati nze njogera wano nze nakula manyi eyo ye prime event neyanga kyuva neyanga bwe yali agenda okuperforminga kadanke nasooka ne munoonya ne mga nyinza obutabaawo naye blood eyo ultimate show bavubuka bonna babeerawo buli muvubuka kwabatadde eriiso saagala okole njagala okikole nga kyekyo naye good enough yakikola bulungi
saafuna opportunity performing ku event eyo nga bwe nali ndowooza nze kuba event wagirowoozanga before ansikya ne mugamba jukira tuli ffe mu high school tumanyi kye tuba tulina okukola nga maani mga raba ojjukira event ya yagira mu uniform ne keesi ojjukira event ya conscience tojogeyo movie ojjukira event ya conscience waleeta yanga mulo yajja nayimirira nga batuganya oyiiba eyo tulina gikolera programu ndala tetujja yimba obudde bugenze tugaa kuki kutya letone magulumani brother respect yabaka MC ekigere teekayo omuyimbi gweka tere warampa teekayo oluyimba niye yagikuba Kibuli gwe yanga mulo yatuka ku stage what yagikuba ntulete eddaala ye yali prime artist big up on yourself my brother yanga producer exo ayayayaya tebakusobola naawe nayimirira bwati stadium yonna nekola bweti ngolaba abantu bonna balinga bali ku bouncing castle nga yanga mulo yabakuba banga conscience yabuze mabega nabuuza ani oyo teri posing oli n'ababwezi wa fitina na footwali naye yamanyi etena kyatugamba obudde it will be remembered eyo biri byali bya ddala waliwo ebintu nga byali bya ddala waliwo event kati waliwo nze ebintu ebimu byenzijukira nga katonda oba tolina kyomubanjana nnyo when it comes to that byali bya ddala era najja ne mugamba ojjukira buddogo nga butuvimba ABCD kati butugamba kikyo kiwedde ekyo kyaggwa kyovalaba ali confident nga agamba nze mmanyi mulo era wamma kati bw'oyogera bw'otyo Daxi ndabira ddala kubanga hit ya yanga muleyo tebakusobola yanga muleyo amakinga sure mwoli sindi bagifoosa mwali kati okitege ddayo nogira bana bajjebbi bonna baalimu Josh yalagawa Josh Boss respect ayo movie ndala Josh kati nze bwe tufuna Josh tandika okukola ne Josh funye studio yali agala abayimbi atenze yanjagala nnyo yampa discipline nze ensense omeseza yampa discipline Josh Boss yanzija mu byekiyayi okone kuongereza wako ne mukyala wange Josh Boss next ba yexo ye yalinganga wola batata ndi yexo ebintu bisinga nabikolanga naye nga tamanyi ali mabega wa mugongo gwe nga tamanyi kuba teyandinzikiriza osanga sandi oboli awo santegeza bintu bisi sandi breaking na barriers nyingi kuba yexo yali strict nnyo yatukanga nengamba kati nvudde ewaffe ate kisanda gamba tata kyogamba Daxi momo 19 okusanga wali okyali mbye kiyayi naye nalinze guse nalinze guse naye nga nkyali mutuza nnya ssebo ng'era toŋŋamba mbuno oyagala simu netajja kati momo akukyusa ati okujjamu ebyo ndowooza obuvunaanyizibwa natandika okulaba nga nina omuntu gwenswalira n'aba ntya ndi awo nfulumye nga bamukaya bagobye ku makya bazze n'emitwe gy'essimu bali mfungamba kati tujjeemu customer ndaba nga kina bwe kito bwasooka nanga abo babeera baagala ki nga bajja mu time ziri weird nga tojja mugamba tino anti munange bakuba amasimu ng'olina okusooka oteeka olina osooka okugamba bakyali bange abo nabayitako baddansa nerabira nti nabayise baddansa kankubuulire nerabirako nti nabayise baddansa ate enkeera amanyi kati bakyali bange amanyi bakubeeramu kankubuulire lumu twali ku ffe tulikaawo ku BBS momo najja na premiering oluyimba lwali lupya oba wali olukoze mu lidimu ki kati kyenva ŋŋamba ku TV ne ŋŋamba abula bannange Dax Katero yayozezza luno mama ko momo
gwe CRUZ oyogedde bikikumpewo kati wiiki eyaddako mama aŋŋamba Alan bw'olaba Widex Katero tojja konzi kiki oli mukono nanga nti ze nkugambye konzi kiki naŋŋamba bakunoonya nze naye siwulyanko kigambo nti muyimbi akunoonya kumbe balaka baaliko kadani twalakolaba show yamu tuba tulina TV yaffe tuba tulina screen yaffe nene nga tugireka mu ddiiro kati wajjanga ne oluusi nga bw'ojja ku interview ojja n'abavubuka abo naye beesuulirira kati lumu mba ndi awo ndi mu kufuluma amasengere omuka kyava ŋŋamba wabula gwe boy gwe kyoba omanya tukulimu ko omulala yoyo ko birangirangi kyava agamba weka boy nenga ndaba buli wempita amze kati bwe wavaayo nenga Daxi noga gwe olina bye wayogedde gwe kati ova ogamba naye kati tumulese tumusonyiye nengamba ate nabadde nnyingire nenkubira momo nagamba abo babi toyogerayogera gwe wagenda kwogera bintu kati wokyogedde kati nenzijukira neŋŋamba wamma yalinamu karakita ye naye nezinalise ate sigimanyi andi kati omanyi Alan olaba ekintu kino kyonna olwesi noyita topic eno kitu kinene nnyo kintu kye bayita eggaali kyetwogerako wano obiraba ne leero bantu bangi babifiiriddemu nga bali innocent baana bangi nnyo bafiiriddwa obulamu era abazadde balina okuba vigilant nnyo omwana asobola okubeera ng'ali mu age naye ebintu byayagala okukola kanalabye King Fa agamba bamukubye namulabako awo ng'akaaba agamba simanyi gaali alieni yankubye ebe bankubye ayingenda okulaba enkeera alieni agamba abaana be emotoka ze bazaasizza ate like nebino ebintu omuntu asoofiiramu byekisiru nina bangi bemmanyi nga bafiiriddemu era nga abalala gambye balimidda waliwo ekintu kino nno waliwo omusajja bamuyita Papa Doc bamukazaako Papa Doc sajja yatuuka n'akulemberako ne ku Haiti naye ng'ayise eggwanga lye bayita Haiti naye ng'ayise mu ggaali n'emyaka gyadda nyini yatandika ku kazinga kwe yali nga abomanyi nga bamucelebratinga bamukkirizaamu bwagamba kibeera ekiba nekitwaladi negejjira ddala Papa Doc n'abeera nga ekibuga akisazeeko n'asalako n'ekirala tutuuka kugwera muki mukulembeze naye baakola ebintu bingi nnyo byetutaalikola musobola omunoonyako nickname ye bamuyita Papa Doc omusajja oyo nga singo bagavuga Alan yakuzaala ye kwata yali musajja muyigirize bulungi nti ayize nti muyivu Alan yakuzaala era Alan yakoze eki tayagala video tayagala kitayagala kulabako bamugambye bugambi agamba mugende mulage abantu abaliraanye Alan kyekitegeeza okunzaalawa nga basobola okutunga ku muti ng'enkejji yali muna Uganda yali mu Haiti mu ggwanga lya Haiti kale triad yeyo yajja ekola ki etambula paka leero kiri tulaba nti kyebayita eggaali naye kifiiza nnyo mu future kubanga waliwo ekintu kyebayita boomerang dementia bijja it comes back like wave it comes back to you nekikuhontinga mu ngeri emu oba endala because I lost my friends yo nandibadde nina inspector muwiri nga tuli awo naye due to circumstances ba Isaac nandibadde nabo naye sisobola bba nabo twasigala kukubeera mu ngero mu kunyumya bunyumya omanyi nali nsomakawo ekitabo bagamba nti abatiitiizi balima ebijja by'abazira bajja ne balima ebijja by'abazira so kati buli bwobeera mu gang eno gang zirina okuba
ne mission ne ambition for what kubanga influence eva ku muntu uliaga mwana kala nisikagala nga mwana nange ninga leka ina mbera bwe tomanyi nkakola beka ne beka kati bwe kabera wa nanyini bakuzala ye nga nekito nakikeza nikikula ate mu bulwamu agamba mbu naye waayo mulamula nga tugende ya kyoke kyennaku tebabeerawo singa kiba kitandise okukola ki nina incident emu gye nalabako n'agange ninga bakyali bange bwe mba ngenzeeko okubalabako mu kkomera ng'ate nze just nga mukwano gwabwe weerinze ngenzeeyo naye nga n'abaaliwo tebalabikako era ninakyali wange omu yaŋŋamba mwana njigidde ebintu bingi mu bulamu bw'ekkomera buno yasavinga ekkomera n'avaayo is very polite akola emirimu gyotamusuubira akola emirimu gyotamusuubira nadda ewaka we n'atuula n'asirika n'abaana benaga mwana kateero so omuntu olina okumanya nti buli kintu kikikoma ku ggwe tekikoma ku ggwe nale kisobola otandikira ku ggwe so n'abazadde ebiseera ebisinga basulayo nnyo ogwannagamba ate kati eri abaana abazadde bafa nnyo ku baana abawala kansuubire naye baleka abaana abo naye abaana abalenzi balina obwetaavu tuba n'obwetaavu kubanga ffe kati ffe ekyaffe kirimu okwegomba kirimu n'okugezesa because olina olulamu bw'oyagala okulivinga kati ate gwe bw'olaba abantu nga bw'olabye ku TV oba GNL baani barabadaba abaani bwe balivinga kuba oyagala olivinga nga bo obudde so si kulivinga nga bwe balinga balinga gwe oba oyagala olivinga nga bo nga bwe balinga oyagala oyambale engatto gy'ayambadde yennyini oyambale nkofira gy'ayambadde oyambale ate bakuzana n'omusemberera bw'oti oyagala owunye nga bwawunya maani abatya nga alina gundi bweti nga sigirina maani abatya nga oyagala obeere ekyo kyennyini nnyini olumu nga n'okwogera oyagala oyogere nga ye bw'ayogera. Abaana abeera ku gaali, do they pay them monthly? What do you mean by monthly? Like abayimbi babasasula monthly, how do they get paid? And baba baana babeerawo batya? Omanyi nga bwe nkugambye eggaali eno ogiraba si mbi, sijja kugamba nti nno mbi kuba kati nze mu kubeera ku gaali nafunamu mulo n'ebintu bye nayiga bakuba nti omuntu olina okuba nga oli vigilant n'omuntu ono abeera akulembedde alina okubeera ng'amanyi tukwata direction ki nze nabeerako n'abaana abangi nekyali wange finose nga mulimu n'abaana abawala twajjanga muguni mu City Festival nga tosobola kwokya nkoko nga tuyitawo yonna nga mugirya bakolanga walk mu festival nankeera ku City Hall nabadde ne kateero nabadde ne gundi nenga abamuntu obamanyi nabbamanyi lwakuba nti oba ne direction nga leader you sit them every evening we could sit n'omugamba mwana mugenda kukola ebintu ebigenda okundabisa ndabye abantu bangi abafiiriddwa ebintu ebirungi ba artist abakabi bafiirwa obulamu bwabwe obulungi olw'okubanga kino omuntu omuggyeko essimu omupya erinnyo livuddemu tagenda gamba gwe agenda gamba Katero Dax oyo bankubye. Abamu n'abaana bapresenta boogera ku bayimbi naye omwana nga ye n'alabanga boogedde Katero kyokka ye Katero kwalya n'aganze kankikole nganze. Yes kati omanyi kati ekyo kyatuukangawo nnyo banga nze nzijukira one time twalabako presenter atutudde weekend tuli awo presenter ali na yogerera bubi nnyo rabadaba nnyo simwakalanze
nga ne kati ono omusajja kati yamukola ki kati twagenda ku baazi ne tumulaba akutte microphone nakaya omusajja Daaa yazala omusajja era waliwo omwana awo lubya sinagani kati akwagaliza enyinza okka nenga y'omulaba oli yayogedde yamaze yalina ninga ekimulowoolezebwa wano boy nyinza omuteekako enjeru oyo mwana enjeru yeki ni enjeru bwe ngamba enjeru gwolowooza ki nasigimanyi enjeru eba Bennett ssebo leka ekiso naye nga omwana asobola kikusaako togezesa togezesa abaana bekyawa alabedde nga Katero kwabadde afuna ekyokulya gwate mbuogezaako kufiisa Katero adde wansi alani tuva wantu wanjawulo omuntu asobola okugamba ekintu kikutuuka omuntu asobola okukwata ku muntu oba maama wo tamanyi ovudde ne maama wo oba ne mukadde wo yenna omanyi omuntu bamukolanga singa akeera kumakya naava mu buntu kyekisolo ekisinga okuba ekyettabu omuntu alina ebintu byasobola okukola nga teri kuli kyesobola bikola if someone omuntu bwakeera kumanya naava mu natandika into a freak ebintu byasobola okuba teri kuli kyesobola bikola omuntu kusoka sito omuntu eri ewasemba kale eri abantu nga bo manyi tried ziprogramming abaprogramming nti ffe ono tebamugambako bwomugambako oba otuvudde kiringa bwolaba eddiini jihadi ogenda butereevu mu gundi mu jjana kati omuntu alwana mu jihadi ng'alwanira jjana olw'ensonga nti ekintu kino kirimu hope kirimu essuubi oba ovuki omanyi magnitude y'essuubi bweyenkana kirimu hope bwekimala okubaamu hope essuubi kirimu passion ejjanga olumu nga eri false nga nzimbire ku bitaliiwo singa tutukayo tutyo ono asobola obeera bati singa tubawe tutyo natuka kakubeere buyeekera omuntu mubuyekera atambuliza ku ssuubi bwetuwangula gojja okubeera minisita wa gundi gojja okubeera defense wa gundi kati essuubi eryo nti kati tugeze omwana atambula ne alien skin ali ku gaali alien lyessuubi lye kati gwate oli ku alien officer Esimu kasya kano kankwanjulira emamiga gy'ekisi abakola emiramu education gagesi zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga apo oligimo ate nga balina n'esiina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bagisi z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0706696904 gambye ekikwasagana ne education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga okuyingira obuyingizi kati kankuwulire nalabako twasobolako nga tusanyuse kuyingira mu siriki kuyingira mu kirabu siriki netusobola nga tuli basanyufu okufa ani abayingiza dabadaba nga mwene mwali abo ndi nabo ayogera atya walinga bawunso bayalagawo abannaye lugayi muddeeri abo ndi nabo
n'asonga olugalo nemuyingira netomanyi naye nga wafunda nga essanyu liri muli matala lijesirwe tuyingidde okimanyi tuyingidde nabadde basibaka fulaga ke wano kukigere tatambula industry erya yonna yonna ekiro kyonna tuyingidde mu kiri kife abatazzemu abanyumiza aba tuyingizza kwegamba waliwo ebintu nti n'amalo ge tuba tulina agatujjako twagenda mu Bahamas night sebo mu Bahamas simanyi kiyipate Bahamas pate bagikolanga mwabangamu kimanyi bazaali balese Lamborghinis bakasuse ssente kizike ne kigwa ku ngatto nga tosobola kironda bakulaba olina ng'ekizike kigudde awo nga kito kironda anti labadaba nga bojja mulabisa gabe tozironda naye nga mpulira seefuna naye Dex ojjako nzita olwaleero bw'ozironda todda kizike tozironda nenjagala nsike nga tonkirinnyeeko bw'ozironda todda naye nga musawo tetulina ngalaba yali sita nnyo omumanyi smitten wano ani smitten nga bweyayita tomanyi ekitegeeza mwena mwakeeranga kumakya nga labadaba agenda ozukka nga muli wuwe program tuba tugimanyi wangi program tuba tugimanyi mutambula mu super custom isaba labadaba alina benzi nga wano super custom nga batera okugireeta lwabadde mukuvadda nga avuga ebbeeyi nga ya gold bwe ngaba nnono nga mujamba meka nga lutuulayo emabega mutugu nga kwetuli wetuli bagenda ogigula nga tuba twagala akole open roof olumu nga amanyi ogana naye nga waliwo lwata open roof awo ekabalagala kati gwoyi naye nabadde atugambayo oba toso atugambayo wangi nalina moment yenjagala eya supermarket eya supermarket yalinga yakabi nga mukola mutya moment ya supermarket nga babadde bayingira nga supermarket ngasiba kati nemuvaamu nemugenda mu supermarket wadde mwe temugenda gula muyita mu supermarket temutukuba bifaananyi na brand siffe tuziranga alo nyamu kubanga okutta amazzi ga tenga si tubimanya kitegeeza tulanga tubuukira bubuukizi jayo nido noyagala olekinido ate mu kifaananyi segambye mmoteeka twala ku kawunta labalaba naye nengatto ojambala bubi eyo all star ye ng'ogikadde yezza mangu yakaba ebyebbeyi tebabyambala nnyo ene badde olina jambala ku sande laba ekulukuse olaba mutena okolo faizo naye laba naye okimanyi bambi eriyo abayimbi besayensi nayineegomba kale nga babanyumizaako nayineegomba nnyo wakabi oyo naye neegomba nnyo kola wamulabanga mulabi mu nnyimba nogamba bannawe ono gayi yeeyisa kati waliwo gayi omulaba muta olwakuba nti kati katisa kakkanye naye MC katisi bannaye ng'omusanga n'ogamba laba wange mumanyi laba wali wa tabbu naye ngatto
totambula naye ng'oli eyakola engatto eno yagiwa amateeka gaayo obeera busaabala engatto si yeebusaabala tugenda kugulirayo yeebusaabala bagiyita kat gye bayita CRUZ eyo CRUZ yeebusaabala eno sneaker fat farm yeebugoloobi lindako daxi mwatambulanga okuva eno ewammwe ne mugenda ebugolobi walabadaba ziba ziwera ttaano ez'okumakya nga ngobi bawe kati nga mukola mirimu kyawo ku flats kati ewaka muba mukola mirimu manyi okwoza ebintu mirimu ngikola mu budde ngenda mu katale ogula ebintu engato z'omuyimbi n'ebintu byennyini byewaka carrots ati fe nga mmanyi n'omumanya ayagala nnyo apple omanyi ozigula mu ssente zange ogende nazo omukulu labadaba nga naye oba obala ki katububojje katububojje naye oba obala ki kati naye ng'awa yali awa mulo respect my brother yali awa kati olabika eyo gy'olinayo ka engato gye nina naye ngikuumye laba olubegge laba etambudde erina engato kati John Walker abadaba bannange we miss you so much owaaye oliwa champions katolina ngatto ngenda kukulagirira kasasiro kange omwana w'omwami sajjo nga wakabi katulagadi wamubbirako ow'essimu ye lwagadi baali balina nabozaako kannyumira yo gye bayita labonita ku labonita awo lwagabi wa baali bazze kukola biki akati bavujawo wabweru naye waliwo engeri ya red carpet lwagadi omumanya ali free ye ng'omuntu lwakuba jasi lwagadi politics gyo tukwatagana mu politics naye ye ng'omuntu teyandibadde musajja mubi so batukula bonita tuli kula bonita awo mubalaba bali awo kati lwagadi nga ndoze yaka yali yamanyirayo ebyessimu nga yabimanyira nga tumulwayogera ku simu oba yagikwasa gayi kubayita Franka ndozaimwita Franka kuwaffe Franka gwe twabbako essimu lwagadi yaliwo bayingidde naye waliwo abantu baali bangi bwegayi bwakyama bwati okudda okujja asale kuba wano waliwo bagiyita bati ng'onagenda ku statistics house waggulu awo ng'asala bwati Christ King eri awo osala awo kati bw'asala bwati okujja ababosco ne bamusalako ababosco olwamuwa bwati simu neegwa nenjibaka nenfumita wansi eri ku bookshop nempitamu netugenda kati tukebera essimu ebifaananyi aye ne bagikubako kati bagikubako tosooka gikwata ku olwo tukijjeko simu yakabi yali simu ki kyenzi engeri yali Samsung naye nga ya ovo nga eflapinga bweti ezimanyi ezo firimu nga nagirabana mu video eza yagundi yasimanyi bani 50 cent it's your birthday we gonna pa 50 cent yakola bwati yeyo bweti negireti ani anagigula ayanga batuwemu mmeka ozaino ya mmeka yanga naga esimu katuliko sente bweyo ne bakuba tujikwata
Alo. Yes, Mr. Ragadi. Yaragadi ddala kituufu. Tumujjako yali akubi. Yaragadi kituufu. Kati ekyo mwamuyita n'erinnya mu Mr. Ragadi. Eyakuba yayogera. Eyakuba yayogera twakwata. This is Ragadi. Nagamba Mr. Ragadi eyakuba yali mukyala nagamba Mr. Ragadi ndoza yali amunoonya. Yaragadi ekituufu. Gwe tukimugize kati jjukira twali ndi faani tugimudize batu kale nga tugamba oba tunagimudiza n'atuwayo akasiido tuli confused oba nze mbansula nayo yanga tajja sula nayo bwayinza obutajja oyo egizizana gyali ndasula nayo enkeera ssaawa ndooza nga 6 yakuba egikwata naga alo oli otya gyendi nga mpulira nkakayanga mugamba yesebe esimu gwe wagirooze nsoka nenga iye nagamba simu yange yagudde naye bagibbye bubbi kuba gwe bagiggyeko bamukubye n'omukuba oli luddawa ane mujjako wa nemojjako ng'eddoboozi ndiwulidde yeye nenoonya yanga ye kani nga sikwata bakuba simu kijakubiddeko yeno tumukubire Bosco yatuwa amagezi tuddemu tumukubire netumukubira netukuba n'akwata nagamba kati essimu mbadde mugamba muti Bosco yali mukuluko tusinga yatuwa sente kati namanya bayaye agadi musajja muyaye kati bakyali yakyusizawo olulimi kati bakyali mulaba esiina buzibu kuba waki sente naye ekikulu simu tesimu erimu ebintu ebiki yamaanyi kati muliwa muga tubuulire gwe wooli watugiyete kula bonita munakitowa giyita kula bonita saawa mmeka natugamba saawa mmeka nga saawa 10 koye saawa 10 zawala mujje saawa nga 8 emisana kofa tusobola kawungeezi koye kale mwagala sente mmeka twale emitwalo 10 naseka aga 10 kale jaba 10 kale giteka mu kaveera twali tugenda tuwiringo gireeta kati bwe twajja saawa ndooza nga 10 bwezityo tugenda olaba waliwo emmotoka eyimiridde ndooza oyo nomwami Katende kirabika ali mwami Katende nga abasirikale omwami omukulu wati ayingira mu labonita netulabawo abasirikale bazze tusikwata olwalaba abasirikale bazze tukwata tetusobola tutuuka tetusobola tutuuka netumukubira mutuusewo kule bonita nga sibala ate buzibu naluga muyingire munda awayingidde abasirikale kanaawe netumugamba olese n'abasirikale ate abaliwa kanfulume tugemulaba afuluma enkofira pepe kale newawuli kati mwe nga sibalaba ngafe tuli eno waggulu so tuli eno wansi eno waggulu tukulaba sente zaffe ziriwa aga mubadde ki muleete essimu awe sente kati waliwo omukazi ng'alina akantu ka mobile money ka box tuga ziteekawo kuwa mobile money wakiri netuyiyizaawo kati obwongo bwanzira butene nga bwensaana ngenda Christ the King wanonge waliwo awo Yesu ali awo ba mu kibumbe kya Yesu waliwo akantu kalinganga akalimu amazzi bwenzira wano nemugamba esimu eri wano nga tugenda kyusa esimu tukubira ku simu yayanga sente zaffe ziteekaawo tukulagirira essimu yo weeri kati sente yali musajja mwerufu sente naziteekawo nagandooza abavu abaana ba
ninjagala balabako otulaba kati Bosco naga najjawo ki sente tumugambe simu eri busalabooti netulanga atuma omuvubuka n'agenda essimu n'agijjawo n'atukubira naddaba natukubira tugamba essimu yongerabe naye nandibalabyeko mugamba nedda olina abasirikale kata tututte essimu yo ne bavubuka mwenkana mutya mpuliranga abaana mwenkana mutya ate ganga yalina akalowoozi katono nnyo by then mwenkana mutya mpuliranga abaana abato mwe mukyali tumuwulira nga ali mukunyuza bali sebe obwana bugireze buliwa naye nga nze mpulira ate twandimukoze eki naye mwali mwerabyeko nga muli basita wayita Abantu mulaba nze namulaba wanasigaze namba kapapula naddayo namukubira nanga saa ku Little Flowers yawa Fidodido nenzijja ku Fidodido nemugamba yegwe kati awo ntandise okubeera n'ekiso nimba nga bwomanya ebyo nyimba promoting eyo twogera awo nagamba kati olupi wabuvaako nimuga siri mubbize wamaze saagibba newozezaako awo saagibba nze kati laba ate bwansanga ewa Josh kuba yali kyali wa Josh nansanga ewa Josh olabye bulamu netusinkane wa Josh ate nga azze kolawe bulango oba bwa boda simanyi biki oliwana olimba kale nenzidamu nemusanga ku awards nga ani mpangudde awards night eyo aye ne bamuleeta kula bonita atanga bira award yana bagamba ekifo kino kiri memorable kirimu ina redemptions yali ategera kyogamba yali ategera kyengamba naye maana enjoga na confessinga munnange nampa award Josh Boss mwali abufunanyizibwa bwamukwata Josh Boss alina abaana be ne family they are doing okay. Wawandise ku Facebook nga tumaliriza wawandise ku Facebook n'ogamba sijja bivaako sijja or something like that. Wanda ogamba manyi abantu bamanyi okujjanga bwe tujja ne twogera ebintu byetulaba ebigenda mu maaso mbanga tuteekeddwa. Many people think oli akola ku lw'okuba bamulabe, oli akola ku lw'okuba oba asuubira kino. Tulina ffe kye tusuubira, kino kitukwakwatako, tebudde tebugenda kera ku makya nga siri muna Uganda, ndi muna Uganda. Ne bw'ofuna obutuuze wala osigala oli muki? Osigala oli muna Uganda. So bakubidde essimu abamu ne mbasanga n'obbasanga kiro temuyimba buyimbi nyimba zammwe ne muyimba gye mutaliira gye mutalimu ne mutakigendamu eri wala gye tutalimu. Politics is me, politics is you. Esaati gy'oyambadde, olugoye lw'oyambadde, emmere gy'olya, amaka g'olina, emmotoka mw'otambulira, nejjoze wange oyo naye yonna wonna politics. It is politics. Kati ate leero tuli ku front page ku politics, kubanga leero tulina omuntu akulembeddemu ebirowoozo ebirungi era ebituufu ffe bye tulaba nti nno bino bisobola okubbulula eggwanga lyaffe ne bijja we liri, era engeri gye tulina okumusapootingamu yeeyo, by telling other people to know the idea. And that is why we are different somehow to others. Alan, Katonda akedde ku makya akusaasidde, yegwe ALLANCRUZ olina numbers zo
n'abantu abakukkiririzaamu abantu balina okumanya endowooza yo entuufu kubeegattako kinene. We are not going to be like omanyi lwaki njagala nnyo Mr. Kisemakula. Nalabako ko omuvubuka omu Mr. Kisemakula alina kifaananyi kye nga alina Asha Raymond. Omuvubuka omu namulaba yali musuubira okuba nga elite yapostinga n'agamba mbuno misuse of resources adde ekifaananyi ekyo nemugamba gwe gayo oyina amaalo nemugamba gwe gayo oyina ki. Asha Raymond asobola okubeera nga gwe olaba ng'ekitasoboka musanga mu bulamu bwo. Abantu bangi bamukoze eki bamumiitinze ate ku pasono ki. Nze nafuna omukisa nenjogerako ne papa Mr. Kisemakula nambulya entegeera enkwatagana ye ne Asha Raymond n'emboozi ye okuwa hint ku kyo. Papa mu America agendayo every now and then ekitali nomo ku buli muntu yenna. Oli yasobola okuba nga bwa steppinga mu ggwanga eryo nga tajja na kubabuuza. Abantu bagenda nze nasangako abantu ku nnyonyi ya Uganda Airlines nga balinga abali mu taxi kya bulijjo kubo. Abantu bagenda basuubula nga entambula yabe gye bakozesa gwe webanga olaba nga kya muwendo nnyo gy'oli kibeere gwe ate kyesigalize kiri nnomo ku bantu abalala. Okitegedde nga Asha Raymond anyumya emboozi ne papa n'amugamba ffe tumanyi n'okubeerawo ne tugamba ne twebuuza origins zaffe twanoonyako ku ancestorials oba nva mu east oba nva mu west naye nga tetulina ng'olaba abantu be tulina okubuuza tebaliiwo ne bano be tubuuza bajjajja baffe nabo beesanga baliwa wano nga gani but I had some katwegomba nnyo kati bwe nkulaba bwe nti nyine ngamba ova mu Uganda I really feel proud of it. Papa yali akoze akayimba ne Desire Luzinda ngamba I love this is a very nice song. This is nice. Asha Raymond n'oliyo omuvubuka wa Urban Station simanyi biki yengeri gyakuze nga afantasizingira ku Asha alaba nga Asha Mr. Kisemakula siya ino musingana. Okitegedde no Katonda akola ebintu bye bwatyo ate abo abantu papa bali exposed enough bakoze ebintu bingi oli asobola okulaba nakujajinga okusinziira ku ngeri gyakusanzemu bajali ninga gwe ebintu wabirabadda. Nze club njigenda mute bannagiggulawo ningira olunyi nemanya nendaba ne setup yayo kati gwagenda nga bazaddeyo amataala omanyi n'amaalogo. Ugandans, especially artists, lero, I would say a flag bearer, tuli ku front page, lero when it comes to politics. Tetulina kuzanyira mu kintu ekyo. Abasuubuzi bakirina leero abantu bali weeringa okutuuza kye tugamba. Abayimbi. Oba artist. Oba aba art bonna. Parliament ya Uganda yabeerawo ebbanga lyonna. Bannamawulire. Yes, bannamawulire. Bayimbi. Abawandiisi. Bakomedians bonna. Poet, dancer. Bonna. Abantu abasuubuzi bakeerako ku makya nga balina okubeera nesse ku politics ne bakozesebwa. Bino bye bali mu kukaaba leero. Sikitandise leero. Kyava dda. Nabasalira amagezi nti banaaba nga bakontrolinga trade bo bennyini bayisobola okera ku makya ne tutasobola bafuga. Tulina bakontrolinga babeere nga ffe tubakolaki. Ffe ne art nti obudde bugenda kutuuka nga tolina kyogambayo mu art kubanga naawe okirabye bribe zize gwe ddiirwe bakedde ku makya wala nga gavumenti eri wiringi okukwata abayimbi efune offers zebawa privileges ezibawe just kiki kubanga bakeera ne balima mu kibuga
obaka ne basiiga ebizimbe kyeza kuba eyina kyebakamulamu kyeyagala obbajjamu kati bo bannaffe abamu mukubeera nga bo tebafuddeyo kumanya ekyo nakutunula mu maaso wali kiba kijja kifula nga bali willing okunafuya buli bali willing okunafuya singa obanga toli mu ndowooza yemu buli omu asamba ennamba ye basamba eyo piira naye wakuba nti ffe newaffe kyetulina kyenja okugamba tuliranga tiimu ya saza yagala kimu ggoolo kiri kirala yagala ki so kyemwagala kimu ggoolo bw'ojja mu bbaaka yaffe nga weeringira mu bbaaka yaffe ffe tusooka kuyisa mupiira totuteeba tusooka kuyisa mupiira ne tukugjamu tweyanzenge. Thank you so much. Okay, so thank you so much for watching us today. ALLANCRUZ is my name, CRUZ Exclusive. It's the channel you're watching us from. Dax Cartel, he's a recording artist here in Uganda. If it's your very first time okumulabako, abeerawo wano, tubeerawo wano, tufikisinga obudde, nabako ne byayogera. Bw'aba ayogedde ekikunyiizezza, so sorry, but I think migambo byayogedde londamu byowulira nti gwe bikugasa bye bitagasiza birekere omulala osanga ye binaamugasa. Wow. Okitegedde. Kale CRUZ Exclusive gwe mukutu saagala kusuka kwa nonako lwaliro mbadde ne Jose Camera, Hogan Kim, Dekiti mwebera nene nnyo ne Sharif. Jose Extra. Jose Extra. Extra Media. Akuba gundi ayimba. Kyali wa Shim Dropper. Kyali wa Shim Dropper. Akuba raga bambi. Is a raga dancehall assassin. Yangame ne sente zikyabuze. Assassinate. Ate wammanyira wa. Sente zaki. Wammanyira wa. Kyali wa Shim Dropper. Atambulanye ne Shim Dropper. Akkiriza mu Shim Dropper nti ye fountain. Ezajja wakabi. Ezajja wakabi seboyo. Kale, thank you so much Jose. For now, I'm out. Bye bye. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyoyota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawewera nga aka baby. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono. Ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7266 682 953. Teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Essimu kasyakano kankwanjulye mamiga gyesi abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga Apple, Origimo ate nga balina n'esina keyboard. Balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks. Balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri Origino. Balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703 69 69 04. Gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga.